Obulimi mu ggwanga buzze buyita mu kusomooza okw'enjawulo nga muno mwe mulina omutindo gw'ensigo esimbibwa era nga bakugu bagamba nti abalimi bafirwa ebitundu 14 ku buli 10 ku makungula olw'ensigo ezitali ku mutindo. Mu mwaka gwa 2012, ekitongole kya Integrated Seed Sector Development ekivujjirirwa gavumenti ya Budaachi kyatandika kaweefube okumalawo obuzibu buno era nga balimi bangi okwetooloola eggwanga babangula ku kuzaala z'ensigo ey'omulembe era ng'ekakasibwa Ministry y'ebyobulimi. Twaterekanga ensigo mu buyumba nga bumpimpi nga omanyi nga tebuli mu ventilation. Ate olusingo saawa waliwo omuceere gw'ensigo, wali muceere gwakusa. Nga kyangu ku mixing varieties. District ya Butaleje manyiddwa nnyo mu kulima omuceere era gwe mulimu abalimu bwe bajja ejjamba. Bano batubulidde enkyukakyuka mu by'obulimi bwabwe okuva lwe batandika okulima ensigo ey'omutindo. Abaguze ensigo ennungi wano bakuwa testimony nti nze mu kifo kyekiro olukumi leero nafunye 15. Koyire Asumana akulira ekibiina bano mwe beegattira agamba nti obulamu bw'abalimi bwakyukira ddala olw'amagoba agawerako okuva batandika okulimira ku mutindo. Ti wabalina webateleka ensigo yaabwe. Ne bw'alima ekiro mmeka amayinja agiteeka mu ssitoowa nga tunoonya omuguzi. Tajja kukkirizibwa kuseerewa kubanga talina w'atereka. Ssitoowa eno ey'ensigo bateekemu amaanyi. Ekizibu kyabadde basigazza ekyokubulwa webatereka ensigo yaabwe nakyo kyanogeddwa dde eddagala. Kampuni ya ISSD we bazimbidde ssitoowa ey'omulembe. Akulira ekitongole kino Patrick Oyee alaze obwetaavu bwa ssitoowa ng'eno mu bantu abaaza ensigo ey'okuguza abalimi. The seed must remain alive to be planted. Therefore, it must be stored properly. Must be stored properly, not in any store, but in a store, as you can see, with a lot of ventilation. And you must bulk it for the purposes of what they call seed sampling. Abantu bafite tuchagala banike muchere mutaka. Tetwagala muchere ngagulimu amayinja. N'obukyafu. Ne mu disitulikiti ya Kole, sitoowa bbiri zikwasiddwa abalimi bano mu Bbala sabukawunti era abakulembeze baliko obubaka bwe basibiridde abalimi bano okugenda maaso n'okwekulaakulanya. As you are aware, we lose a lot of food, over about 14% of food after harvest. We need to have that teamwork, team spirit. Ebyo nga biri bityo, ekibiina ekigatta abalimi mu ggwanga ekya National Farmers Federation kisomye manifesto yaakyo mwe kinokoledde ensonga zekyagala abeegwanyiza entebe y'obukulembeze bw'eggwanga basookereko. Abalimi bagambye nti bajja kwaniriza n'okuwuliriza munnabyabufuzi yonna n'ekibiina eky'ebyobufuzi kasita kinaaba nga kyesengereza ensonga zino. Ensonga esooka ye y'amazzi ag'okukozesa mu nnimiro. Bakoye okubbibwa n'okunyagibwa kubanga bagenda ne bagula ebintu ebifaanana ensigo ne bafiirwa obulime bwabwe naye n'okulima ebintu byabwe ne babulako we babitereka nakyo bakikooye. Enga ebintu omukanga waakiri ebibiri bwe basooka ne babikolako tumanya nti mu myaka egiddako ebiri bajja kukolako ebirala paka emyaka etaano ginaggwaku. But key above all is the right of farmers to own their own seed. To exchange their own seed, to sell their own seed. Bino babyogeredde mu lukungaana lwa bannamawulire lwe batuuza ku kitebe kyabwe e Nakasero mu Kampala.